obutenga bulumanga abaana ba Buganda bakumalanga ne boogera era tebayita bingi nnyo ebyabayamba omwana nga tabeera kibombole ekyo tukikoledde kujja kutontobe kande mukannabirika kumama awo lwatutuka kiso ky'omuzika bakampulira sosi ndola abaana tuyiga abamanyi okuyimba awamu ekyo tukinyuma yenna awuliriza ekyo tayiga amanyibwa. Njagala abantu abo tubayitemu katono nga sinnaba kubata kugenda kugalangatanya biwanga mu ngalo. Akadde kennyini katandise okutufuukirako omuzizo ng'abagabo b'emulema ku Nakatansense okutali minyonyonto. Ate era ebisibaganye ennakabi ebitutwala akanagguluba. Weewaawo. Waliwo omukulu gw'ennengedde wano weda tannavaamu kigambo ku nsonga zino. Atandikire omwami obwedda nange mulaba. Taata tutase okulaba. Omusajja toyagala mwagale. Weewaawo. Taata weddira ki? Tofaayo ggwanga mwova. Wampeewo. Wampeewo. Omanyi bagamba nti ataali empeewo afumita kabuulwa. Akabuulwa akategedde. Akabuulwa ke kaki? Omeka oli wampeewo. Akabuulwa naye erinnya lubuulwa mulirina. Aha. Weewaawo. Kati akabuulwa ke kakirako empeewo. Era tobolaba butuuma erinnya eryo lubuulwa ne nalubuulwa. Abadde takimanyi. Omanyi bwe tujja ku kyoto wano tufuba okulaba nti bingi tubivumbula era bingi tubiyigiriza ddala nga tetunneeyongerayo. Abeera muzzukulu wa kijja yeesebo. Abantu njagala tubaweeyo ku bikokko n'oluvannyuma tubawe omukisa babuuze ebibuuzo byonna bye baagala ku bika byabwe ne ku mawanga gaabwe ne bw'aba si wawa. Era kale ebikokko mubimanyi. Ebikokko. Kale ebikokko. Asi nkoko. Ebikokko. Kale katuweeyo ekyokulabirako ky'ebikokko. Weewaawo. Ku mukyalo oyo yennyini agambye nti nkoko wogenda kaddamu. Kangenda awo wennyini. Kale ngenda kubuuza nti era magulu abiri atudde ku magulu asatu. Abiri gasika ennya. Magulu abiri yani. Wandingambe wakiri nti nkoko. Kale ogezaako. Ani asobola okukaddamu ako? Buno kutakula waliwo uno. Banange alitasa uno. Njagala akuwe kyenyini kyayogedde kuba mpulidde nga kye kituufu. Akyogere. Kati eyogere. Kimuddiremu nti magulu abiri atudde ku magulu asatu. Kati bw'aba atudde ku magulu asatu ng'ebbiri zisika ennya, magulu abiri abeera ani? Agambye ani? Agambye nti gumusinze. Era ogwo gukusingidde ddala. Kale ako kati kambawe ekigiyekuba mutufuba bw'ati kuba ndaba batera okukubawe bati gunsinze gunsingidde ddala. Kakati magulu abiri muntu naye mulaalo era atudde ku magulu asatu. Kituufu. Akasitulu k'abannaffe bano. Kati ebbiri zisika ennya, olina emikono ebiri osika ennywanto nnya ez'ente. Kitegeeza omulaala atudde ku katebe akamante. Ekikokko okiwulidde?
tugende ku kikokko ekirala. Kaakati bano baali basajja nga bava kutambula era naye nga bakooye nnyo era kyokka nga balengera ennyanja naye nga wakati waayo waliyo omuti kujjudde emiyembe ddala nga kuliko enkima naye nga ate balina okulya ku miyembe egyo kyokka tebamanyi kuwuga. Abasajja abo baalya batya ku miyembe egyo? labye wano omukyalo ono alabika n'akasesebbula akanguyidde ako. baalya batya ku miyembe egyo? baalya batya ku miyembe egyo? Emiyembe weegiri giri wakati mu nnyanja, kuliko enkima ku muti ogwo, temumanyi kuwuga kyokka enjala ebaluma. Waliwo wali oyagala okukyanukula? Abadde akyagezaako sooka ogezeeko. Kuliko enkima ayogerera muli kimugunyu mpola mpola, agambye mbu bagambye enkima zigireete. waliwo akiddamu sokoli nga tonnagenda waddaani kasooke eno otyo Oboyagala kulya ku miyembe gali mu nnyanja nga bamulimu enkima, ogira amayinja n'okukakasira enkima tesobola kugakwata kubanga gajja kuva mu mazzi otyo naye kubanga yeyina kubaako kyempuliriza ejja kunoga emiyembe gifuuka amayinja mukubira omusajja oyo mu ngalo. Ekyo kye tugamba nti ebikokko obeera ogezaako kukwekula ekiri ebuziba, okozesa amagezi ag'enjawulo okuba nga ovonoka ensonga eyo. Kyayambanga nnyo abaana okuva mu bizibu eby'amaanyi. Ennaku zino omwana agwa mu kizibu bw'aba takubidde mami oba ddadi kumuwa ku magezi oba kumuyamba aba tajja kukivvuunuka. Naye buli we yalowoozanga ku bikokko ebyo ti oli ye yayitawo atya, n'omwana ono yasobolanga okuyitawo. Tugereyo ebikokko oba oli awo kubanga emboozi ez'obulukwa zikyali nnyingi. Akadde ko kake katusalako. Omuti guguno gulina amatabi 12. Amatabi 12. Buli ttabi liriko ebibala 4. Ebibala 4 weewaawo. Kyokka ate buli kibala ekyo kirimu ensigo 7. Ensigo 7. Njagala kumanya muti ki ogwo? Mwami w'ogyeseesedda omuti omwami ono agumanyi bulungi ogwo. Otyo kale weewaawo mumukubireko mu ngalo ez'amaanyi nti asobodde okumanya nti omwaka gubaamu emyezi 12. Kituufu. Nabitegeera bulungi nti tuba n'ennaku 7. Nabivuunulira awo. Kale n'akyasaayasa. Tugende mu maaso. Lwaki twawaddeyo ku byafaayo ebiriwa? Ebyafaayo nga bingi bibadde mu Buganda wano. Tusooke tubaweeyo 1-2. Omukisa ngubaddize. Eyogera egamba nti nno kifumba mutuku. Bannange mwagiwulirako. Tutereeyo okukola emboozi ne tugamba nti ekyabadde mu Lubiri ewa Ssaabasajja kyabadde kifumba mutuku. Ddala
naye mutuku oyo gwe bafumba yani era ekyo kiki ekimufumba era lwaki bamufumba bannaye mutuku yali ani kati mutuku yali musajja naye nga wafujjo nnyo mu biro ebyedde nnyo mutuku nga ne bwoba otambula butambuzi mu kkuba ayinza okuba oluyina agamba vaayo mpitewo nga tolina kyomukozi ye mutuku oyo nga yali wa joogo ejjoogo lyokumanya nga lyayitawo nga tajooza wenenyambwa abantu ku kitundu beekubaana ne bateesa bagamba akuluna atujooze nnyo mutuku atujooze ekimala tugenda kumukwata nga bwali tumuteeke mu kitamu tuteekemu amazzi tumufumbe nga bafumba mutuku bamutokosa alaba mu gutamu ogunene nga buli era ne bakkaanya bulungi ekifo awali amasaŋŋanzira g'ekyalo nti awo tugenda omutokoseza. Lwaki balonda amasaŋŋanzira g'ekyalo? Kubanga awo amakubo we gasinkana buli ayitawo aveeyi neeno bonna basobola okumusanga ne bamulaba. Bamukutte bamusalaasalidde bbiriŋŋanya otyo atokota alaba. Pulira munnange abantu nga batandika kukuŋŋaana ate nga bw'omanyi munnange amawulire gatambula mangu. Weewaawo buli eyavangayo ng'agamba munne nti ekiri wali kifumba mutuku koye nti wayi ate ekiki ekifumba mutuku kono nti anti ekitamu kiki kifumba mutuku ali wali atokota nti oba olimba nti tuukayo weerabireko n'agavu. Oyo omusajja nange yasima engolo wano yankuba oluyi balyose ne bamufumba nga naye asituka agenda kulaba ekyali wali kyali tekirabika okulaba nga abantu bangi bakuluumulukuka ng'amalege ekyeya bakuŋŋaane beebungulule balabe ekitabu ekyo kifumba mutuku omusajja ow'effujjo. Omwana oyo akaabira ki? Omwana oyo akaabira kawo ate akaabira bwereere. Ate era waliwo n'owa bwereere anti oliwo nga ndisirikawo. Bwereere yaani? Bwereere mumumanyi? Era mubagambye kubanga ate bwereere kikozesebwa nnyo. Edda munnange sebo walingayo omusajja nga bamuyita bwereere. Otyo bwereere ono najja agamba abantu ti bannaayi nze nina ente yange wano omuntu yenna singa nfa nankaabira okumala ebbanga oyo ng'ente mugimuwa ente ng'atwala kukaaba mukaabi kujja kukulukusa maziga wali nze nga ntwala nti naye era omulimu gw'okukaaba gwe guli n'ennaku zino buwanana naye bakaabira era tebakwagala akaabamu gumu ebiri ng'asaba ekibakuli ky'obuugi kati munnaaye bwereere ng'agenda akutuka banna abantu bajja bagezeeko kaabira ebbanga bwereere lye yagamba teri yasobola kukaabira bwereere ente ya bwereere naye nga obwana obuto buno buli kaseera bubeera bukaaba bambiira buli abuuza kati ako kakaabira ki nti bwereere ati kakaabira bwereere weewava enjogera eyo buli omwana lwakaaba nga mugakaabira bwereere yali omusajja oyo kati abaana bo bakyagezaako okulwanirira okufuna ekirabo kiri bwereere kyeyateekawo abakulu kyagaana esebo bwereere mubitegedde kakati waliwo era n'enjogera etera okukozesebwa ennyo nti amuyise ku lugwanyu ati nti ayayise ku lugwanyu yawonedde watono mbwawawonekera okubuuka otyo kati olugwanyu luno lusibuka eri mu lulimi oluyizi kituufu kubanga abayizi bano
balina emmuli ze bagenda basimba nga basuula oba nga batega ebitimba byabwe n'entuula. Weewaawo. Kati emmuli ezo ziyitibwa eŋŋwanyu mu bungi. Weewaawo. Wazira bwe luba lumu luyitibwa lugwanyu. Kati bw'atega nga ziri mu lunyiriri bwe ziti olumuli olusooka eri n'olusembe eno ensolo singa eruyitako eba tesobola kutoola mu kitimba. Nga wagamba yayisa ku lugwanyu. Mutalevu kuba eba ewonye. Mpulira. Era weeba ewonedde waba watono ddala. Naffe oluusi tuyitira ku lugwanyu. Naffe tuyitira ku lugwanyu. Yayitidde ku lugwanyu. Naye kisinziira ku nnamagalo w'ekitundu abakooki mpulira baluyita lugwanyi. Kituufu. Waliwo bempulira baluyita olugwanyo. Nnamagalo w'ekitundu mulina omuyiga, tulina olunabuddu buli ssaza gy'ova aba nnamagalo wa lulimi. Ebugerere eno bwe twajja twasangayo ebigambo bingi abaakuno bye boogera era munnange nga mu lulimi Oluganda naffe oluusi tuwulira bipya naye ne tufuba tubiyige. Abagerera abo balina ebintu bingi. Omanye ate nina jjajjange mu Bugerere muno naye buli we yajjanga okutukyalira ekyeggulo we kituuka oba kyamisana nga abagamba muleete siyaani. Esiyaani netugamba oba ategeeza ki? Songa yagambanga sowaani. Eninga ategeeza sowaani. Gamba nekyewuunyisa bwekyo. Ate bannabuddu okulanaba bakuyita okulambiikiriza nti yabaddeawo ng'alambiikiriza. Ate okukoleza bakuyita kukolaanya. N'akolaanya. Kolaanya emmotoka eyo tuve wano. Bw'okola atekamu ekisumuluzo kolaanya. Ng'okolaanya nga muvaawo. Nnamagalo w'ekitundu. Ate womuwulira ng'agamba maama togamba nti akyamizza ewaabwe taata. Awo tyo. Emmoloka. Ate singa nno ne jjajja bamuyita jjajja. Munaaye jjajja ku ntandikwa era bannabuddu abo baamuyitanga omuwalulwa. Twabakyusa bukyusa. Kale olabye olulimi lwakyuka bukyusi. Esaza lino Bugerere kyendimanyiko birina ebyafaayo ebiwooma okuzaama. Weewaawo. Ng'ogyeko okuba nti balimanye ennaanansi mu biro ebyedda waaliyo ekitooke ekiyitibwa mwana akufe. Mwana akufe nga bakiryako mmere era ng'ebawoomera okamala. Otyo. Naye baakikyusa erinnya oluvannyuma lw'enjala eyagwawo. Ekitooke ekyo mwana wattu enjala yagwanga y'amaanyi. Weewaawo. Kati omukadde n'agenda anoonye ettooke naye ebiseera ebyo waliwo obuwuka buno bwe bayita embwa. Mbumanyi bulungi. Era kigambibwa bwafuutukanga eyo mu mabira ag'ekyaggwe nga bwakugudde obulungi mu ngoye obuwulira. Obwo obuwulira obuliramu omukoosi. Munnange ettooke yalireeta. Weewaawo. Ne baliryako ennaku nga ziizo yalina abazzukulu. Munnange abazzukulu bagenda okulaba ettooke liweddewo. Kale jjajja ne yeevaamu enkeera. N'abasiibula n'agamba nti kaŋŋende nnoonye ettooke eddala. Kyokka jjajja amatooke yali abanyumirizzaako. Embwa zannumye. Nalireese naye embwa zannumye kituufu. Otyo. Zannumye nnyo. Kati ate waabasiibuladdeyo omwana buzzukulu ne bumugamba jjajja. Otyo. Era ozeeyo embwa zirume. Ozeeyo embwa zirume. Kwe kukyusa ettooke eryo okuliyita mbwa zirume. Otyo. Erinnya liri erya mwana akufe terikyamanyiddwa nnyo era baliyita mbwa zirume. Omanyi n'ebitundu mu Buganda bwe bito bwe biri. Bwe biri ddala. Kati nja kukuwaayo ekyokulabirako. Mulagaawo. Mulago yalina erinnya lyayo. Kituufu nnyo. Baayitangawo butakabukirwa. Munnange olw'okuba nti abatabaazi mu Buganda bwe baabanga bagenda mu ntabaalo balina omukolo gwe baakolerangawo gwe bayita okusiba omulago. Kituufu. Battanga ensolo oba nte, embuzi nga basimye olunnya ne bayiwamu omusaayi gw'ensolo eyo. Olunnya olwo tuluyita oluttiro. Ne bateekamu amafumu gaabwe nga balaamiriza ebigambo ebibatwala mu lutabaalo babe bawanguzi.
kati omukolo ogwo olw'okuba gwayitibwanga okusiba omulago nga buli muntu agamba olagawa ŋŋenda wali we basibira omulago ne bakyusa mpola ŋŋenda wali ku mulago erinnya mulago ne lifuukiraawo ne lifuukira ddala ate nno bweyogedde erinnya mulago esebo abantu bangi mulago oyo bamubeeramu lw'endwadde zino ez'ensibambi zibataataaganya ennyo esebo kati ate waliwo n'ekitundu ekirala ekitundu kino bakiyita namuwongo era nakyo kiri kyaddondo kituufu kati ekitundu ekyo bakabaka bagendangayo bwe baavanga emulago esebo ate bagendanga ku lusozi namuwongo weewaawo kwabangako embuga gye basinziranga okuwonga mu balubaale ba Buganda bonna ab'entalo esebo balyoke batabaale badde n'obuwanguzi kati ekyakolebwangayo kyonna ekyo bakituumanga omuwongo kubanga bawonze kukakkana ekyalo ate tekyafuna erinnya eri erya namuwongo waliwo n'ekyalo Ndeeba nakyo kyalina erinnya lyakyo eryasooka kale olabe erinnya eryo likyuka ku mulembe gwa Ssekabaka Daniel Mwanga Basamulekere Kirevu Ntendeleewo munnange bwe yayisa ekiragiro ky'okusima kyemuyita akayanja ka Kabaka naye ennyanja ebanyanja kituufu awo munnaye kigambo Ndeeba we kiva kati abantu bano mu kunywa amazzi tebaayinanga mpaawo kati ng'okwata lulagalo olwo manyi olulagalo olwakasookayo tuluyita oluleeba ddala bo bwe baazinganga ne banyweramu amazzi kati ng'oli bwamala okunywa amazzi asuula awo kati ng'abayise bazisanga nnyingi endeeba ziri awo zigaŋŋalamye abantu bannayizina endeeba eziri wano buli wogenda wali wajjudde endeeba okutuuma ekifo ekyo Ndeeba naye bwe tuzze tusoma baana battu na kano kankabagambe kituufu abawandiisa ebyafaayo byaffe magulu meeru bakyusaawo awo ne batuwa ensonga endala lwaki Mwanga yasimisa akayanja ako oba ennyanja eyo abamu abazungu bagamba nti yalina ekigendererwa ekigguka ku nnyanja Nalubaale asobole okutoloka singa aba alumbiddwa ekyamazima Mwanga teyali musiru oba mujega tosobola kusima nnyanja eyo n'egatta ku Nalubaale era tosobola ekituufu ekisimisa ennyanja eyo Mwanga bwe yagenda e Bunyole wa munywanyi we Kaabaleega nga balwanyisa abazungu abo esebo yamugamba njagala ompeeyo ekinannyamba otyo Kaabaleega n'akwata ejjembe lye bayita omutemu nantatemulwa n'alimukwasa wabula n'amugamba ejjembe lino lisobola kuwangaalira mu mazzi ng'ate gawerako Mwanga kwe kuyisa ekiragiro bamusimira ennyanja eyo okuterekawo omutemu nantatemulwa yali ejjembe basebo ne bannyabo ebyafaayo ebyo eby'abazungu tubijunguludde ebituufu byebyo kituufu amazima gazuuse weewaawo twabagamba ebyokuyiga bingi nnyo wano bingi ddala era gw'olina kutuuza ya lukugunyu mbabulire embata tezizaala nte twandizeeyo ku musingi ne tutuzinda kwekwago bezikola